Oluganda kama yebazwe. Nze kwogera ku forgiveness. Forgiveness tekitegeeza kwetonda. Forgiveness tekitegeeza kugwe kuyikubira oli simu nti munaye nakusonyiwa. Nindo some Hebrews 12:15. Nze nga bwenze ndaba era ne bwe ndaba ensi mu ngeri yange. Mpita Apostle Amos. Bw'oba ng'osonyiye omuntu kitegeeza nti toddamu kumwogerako. You don't have to gossip about them. Nakuleetera amawulire amakyamu oba amalungi okuva gy'ali. Yes, kabaleeta amalungi mwanirize omuwulire. Yes, ogambe okay. Baleeta amawulire amakyamu kw'oli omuntu gwe wasobagana naye si kirungi ate gozeeyo ekigambo. Bw'aba nga yakukola bubi, ne bw'aba yakuttira muntu, ne bw'aba yakwogerako ekikyamu, gwe musonyiwe mu mmeeme yo. Kubanga leka nkubuulire, waliwo ekintu ekikusiba nga gw'osuubira tebikwatako. Naye muganda wange, forgiveness oba obutasonyiwa kisiba emikisa. Kisiba emikisa gyo okusigaza ekirungi ku mutima. Ngogamba, over my dead body, siri musonyiwa. You already died. Kasitoba nga tosonyiwa muganda wange. Okitegedde? Kubanga tosonyiwa. Okitegedde? Obutasonyiwa kisiba amagenda go. Kisiba emikisa gyo. By the way, kigoberera n'abaana bo. N'oba ng'olina omuntu ogutimatima, ng'abaana ozaala baana ba gutimatima abatasonyiwa. So n'olwekyo, my brother, my sister, fuba nnyo mu mmeeme yo obeemu n'omutima ogusonyiwa. Nkimanyi si kyangu. Nkimanyi kye yakukola si kyangu. Muka kitaawo, taata wo omuto, kojjaawo, blaza wo, sista wo. Yes, ate n'ekyewuunyisa n'oluusi temwalwana biba bigambo. Naye tekyetegeeza nti oddeyo omwetonde. Tekitegeeza bw'oba ofunye amaanyi agamwetondera kiryoke. Naye tekyetaagisa kubanga omusonyiwa. Wayogera n'eri Katonda nti Mukama, musonyiwe, yakola ekibi, musonyiye era neetonze gy'oli, nange nsonyiwa kubanga sinza ali perfect. Okitegedde? Kubanga ne Yesu yennyini yasonyiwa ng'ali ku musalaba e Golgotha. Yali ali mu kutugibwa, yali ali mu kutulugunyizibwa, yali attibwa, naye munnaye yasonyiwa. Yasonyiyira ddala. Okitegedde? N'agamba Kitange, ekikompe kizitoye, obwo osobola kinzigyeko. Naye yamaliriza agambye, Mukama Katonda wange Kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Oyo omuntu tamanyi kyakola. Sitaani ayinza okuba yamwambala n'akuttira omuntu. Ayinza okuba yakwambala n'akusibisa. Sitaani ayinza okuba yamwambala n'akubba ng'ate erastiyo. Yes, naye Katonda agamba sonyiwa nawe olisonyiwa. Gwe omanyi ebintu by'olowooza olunaku, omanyi olunaku b'onyiiza singa tebakusonyiwa, singa oliwa. Kati n'olwekyo ekigambo kya kusonyiwa kiteeke mu mutima gwo nti kikusiba ate kisibira ddala. Jjukira buli lw'oba ng'owala n'omuntu oba weekumira manda ku mutwe gwo. Buli lw'oba nga olina omuntu gw'owalana kinyiga gwe. Depression, anxiety, biba binyiga gwe. Ye tamanyi alya anywa era akuyitako n'agamba, man kyali wange storage. Kumbe gwe storage, kumbe wamenyiigira kati ebyo byebikimaani blood tobikola. Okitegedde? Gwe mulabe tomunyiigira, weefuule fala, weefuule omudaawa. Agambe man storage, agambe ye gwe navudde okuvuma ejjo ng'ali mukumbuuzi. It's okay, it's okay, it is well with the Lord. Singing a bro.
So no way to Kausabiro, Mukisa, Mamutima, or Oksonu, I got on the Hungry, or my now, I must take a moment to Mokisonu, or Guagara, or good Jude Chisa, a Chokusasia, a room sonu, yea, a Missobaco, a young time to kill you away, or a Makuba Kavaka, Kavaka, on sonu way, and a rich some Masoga, and a rich sa. Mwili chakora. Okwagala kukumujuzi. Mwili mbejita kwao. Amina. Yesara. Very deep prayer. Take it. And love it. God bless you. Amaposo Amos. Bye.